banange bwe balenye okulowooza ku bannamwandu n'ekirala hata kinina kankusaba dokita oli mukyala muivu oli dokita katobuzaayo ekitiibwa kimu kyokka ekya profesa obeere profesa w'abaivu kaakati mbadde nkusaba tulina naba single mothers njagala nabo tubagatteko abakyala bwe bali nga bali bokka n'abaana nga tebalina mwasiriza abakwatizaako era nabo nkusaba tubagatte ku bannamwandu titugenda kubakuba kisiraani nti bali bannamwandu nedda abasajja baabwe babeerewo naye tubagatte tubeere wamu nabo banange neeyanziza hajati neeyanzeege weebala okujjukira weebalire ddala mukama wojje akuddizeewo mbadde nsaba ne vice chairpersoni wange ono bwe twakoze omulimu okubakunga abaweeyo obugambo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abakyala mwenna nsanyusa okubalaba mwebale kukkiriza ne tubayita ne mujja dokita weebale obuvunaanyizibwa bannange kino omukyala tanafiirwa mwami we newuwe kikola ki kijja naye maama dokita nga n'abakyala bwagambye tukwate ku bakyala bano naye n'abaana baffe tubakole ki tubafeeko tulemenga kuŋŋaana lunaku lukulu luno lwokka otegekengayo nti bannange bamaama mujje twegeyeemu tuteeseemu mulabe ekyo ekyokukola naye nga n'abaana baffe tetubalese ki mabega lwaki njogera ekyo vice chairman yakwataganya n'ensonga z'abaana namwandu bw'asigala nga asigazza abaana n'atayambibwako n'abaana baba tebajja kgenda bulungi ate neggwanga lijja kuba terigenda mu maaso weebale nnyo maama weebalira ddala omukono ogw'omugabi okaddiwanga mutwe omukono ne gutakaddiwa ogugaba tweyanziza nnyo ebigambo bya nnaabakyala ne vice president we era nno mu kaseera keekaaga mbadde njagala omusajja oyo dijja atekeko kakaswida nga kakuba mpola mukama mulungi nsanyusa nnyo okubalabako olunaku lwa leero lwa Eid enkulu ennyo nga twejjukanya ekikolwa kya nabbi Ibrahim lwe yali agenda okusaddaaka Ismail era Ismail kyemuba mulaba yenna yeetawula waneno singa bagenda mu saddaaka naye Allah n'asindika endiga nabanga Ibrahim alayhi salaamu yasalamu endiga kyova olaba leero tucelebratinga Eid nga tulya ennyama oba ebisolo naye mbaminsanyuse nnyo okubalaba baganda bange allah nga bwe yatugerera ffenna tekulya kyagala naye allah bw'atyo we yagera naye nga mbakubiriza nti mubeere bagumu wendi tujja kwekumaakuma omukwano guno saagala gukome wano leero njagala tusige essimu yange eri open 0782 0782 24 85
10. Njagala munkubire ensonga yonna ekwata ku baana. Kubanga oyogera na mwandu oba otegeeza n'abaana bamulekwa. Neewaayo okulaba ng'abaana bonna basoma. Nze nakula ndi mulekwa manyi ki kitegeeza okula nga tulina bazadde. Hey, 07 82 84 50 0. Yeah, mubere nga munkubirako nga twewa amagezi tukuma omukwano tube nga twewabula abaana baffe tubabeererewo mana embuyaga tebatwalanga abakyala mbasaba omwami waaba agenze bannanga abaana tubabeererewo oba ofunye omwami akutwala akutwale n'abaana temusuulanga abaana mu nju nti ndaba kitaawe yafa omwana abaana we babeera neewe oba obeera nze ndi mukyala mugezi nja babeererawo nsobola okusaka just kwekola mu mulimu ne tuteesa ne tuwewabula ntaja tukole kino nsobola okusaka ne tukikola nebaza nti omwami wange yanteekateeka yalina ebirooto bingi wobanga walina omwami wo ng'alina ebirooto tukkiriza mbuyaga bitwala gwe beerawo omuvinge forward oleme kugamba nti omwami ndaba yafudde ebyo byawedde bajiba kukangekange lemerako olabe ng'obulamu obutambuza nga allah atuwagera ebirala okusinga okwekweka wansi w'ekitanda olunakulwaleero lwadde lwanaku nnyo nakedde kabamu era mbasaba bannange mubeere nga mubeera basiraamu mutye allah esawa yonna tugenda idi yasembayo era twali mu lockdown idi ebiso sheki yatusaaza mukayumba awo ne katitaliiwo so naffe tetumanyi nti idi endala tulibeerawo so tubeere nga tutya allah twetegekera olugendo olwo mbadde nsaba buli namwandu tumuwe etulye bambi mugende mulyeko n'abaana bawote ku supu mukena badde bubi bambi it's okay balye ku nyama ne saagala mwana yina kutuula waka abaana balina okusoma nina essomera primary secondary jabasibira basaries abaana tebatuula waka abaana basomi nabatalina bulungi bino magezi ga mu class waliwo ebintu ebyemikono betusobola obateeka mu kubwereere temubeera nabaana waka temufumbiza abaana nti ogwana kagugende nabwe kitawe waagwo yafa nedda abaana bano tubakumeekume tubakuze tubabeererewo allah ajja kusasulamu ekisinga obulungi nga talina waka ani abatuzizza mu birala era sibitegedde kale naye obugambo obwo obutini mbadde nsaba buli muganda wange ajja wano mpolampola afune tulye assalaamu alaikum warahmatullah mbagaliza obulamu obulungi mubeererewo abaana mubakuze mubasabire alla bateke mubaraka ekyokubanga abaana bali mulekwa essaawa zino kyekibabala mu maanyi baana bangi bakuze nga bamulekwa naye ngaate bamaanyi mu nsi muno nange nakula ndi mulekwa naye nange neewuunya kyendi so abaana baffe tubagumye tubagambe nti si kizibu allah wabaageza olw'ensonga ze ne bajjakula assalaamu alaikum warahmatullah naba nga awadde abantu bangi ebintu naye mwe temumuwaayo ku bintu kati naye n'olunaku olwaleero nange ne ngaka mmuweeyo ki mmuweeyo ki ate muligamba ndi mukodo ajat kino ekirabo kigudde waayo kiri tokyagadde weyanse gwosimaliringa mwebale nnyo mwebalira eddala ekiri bwetyo bwenkola ndi musajja alina keya era wendaba nga bantu beetaagisa keya agiteerawo ddala n'olw'ensonga eyo tugenda kudda wali ajja tajja kudda wali ku gate abantu bave wali gwakwasa nga yakola ki ekyuli nenza nyo ekirago kyange kino kyompadde ewe bali kusima emirimu gyenkola nange nsima emirimu gyekola wakkiriza n'otwegattako netuba nga tuyamba abantu abatali bulungi bamulekwa banamwandu n'abakyala atugambye ne basinga mothers nabo tubalowoozeeko tongere obbasa bannanga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu